Twebaza Katonda olw'obukuumi bw'atuwadde. We thank God for his protection. Awamu n'obugabirizi bw'atuwadde. And then his provision. Awamu n'amaanyi ge g'atulaze. We thank him for his Awamu power. Awamu n'ekisa kye kyatuyiyeko. And then his grace has power upon us. Oluganda webaze Katonda nti oli mulamu. Brethren, thank God that you are still alive and kicking. Bameka abaziikiddwa. How many have been buried? Kitalo nnyo nti Sheikh Muzaata yafudde. Sheikh Muzaata afiire. Hallelujah. Amen. Kitalo nnyo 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 ddala. Kino ngandi kyenda kunyingi. Temuna Uganda munnaffe. Ngomunya Uganda mujensi witu. Yadde mu Tanzania munnaffe. Obanu mu Tanzania mujensi witu. Naye muntu munnaffe. Nawe no muntu nkitwe. Munadini munnaffe. Nomunya dini nkitwe. Musajja wa Katonda. Nomushisha wa Ruhanga. Muwereza wa Katonda. Nomuhereza wa Ruhanga. Mukwano gwa Katonda. Nomunywani wa Ruhanga. Mubulizi mu njiri ya Katonda. Nomubulizo mu njiri ya Ruhanga. Mukigambo kya Katonda. Omukigambo kya Ruhanga. Mumagezi ga Katonda. Ombwenje bwa Ruhanga. Mukwagala kwa Katonda. Omukunda kwa Ruhanga. Yafudde afire era yaziikiddwa kanda zikirwe kitalo nnyo kibi munonga musalamu agamba atya inna lillahi rajihuna abadde muntu mukuru nnyo eri eggwanga lino abali muntu mukuru omwihanga omu era nga muntu wa buvunaanyizibwa eri eggwanga lino abali muntu ovunaanyizibwa ate nga si Uganda yokka etali na Uganda yonka nsuubira n'ensi yonna nyesiga omunsi yonna Kibi nnyo ikibi munonka bw'okwetunuulira ng'omugezi iwe okwerebuka yeto munyabwenge n'olowooza nti abalala basimu okatekateka ngu abandi n'abashima kibi nnyo ikibi munonka okweraba ng'omulungi okwereba ng'omulungi n'olowooza nti abalala babi okatekateka ngu abandi n'ababi kye kireetera abalala obutaba wa kitiibwa nicyo kikuleetera abandi kubera kubahereza ekitiinisa ne beegulumiza beehimbisa beetungura nze atali musiraamu oyo njagala waaki ah oli ajja atinye atali musiraamu we niifa kinawe yazaalibwa nga bwewazaalibwa akazaalibwa nk'oku yatondebwa nga bwewatondebwa akahangwa nk'oku wahangirwe era azaala nga bw'ozaala n'azaala nk'oku orikuzaala era afudde nga bw'onoofa kandi afiire nkiiwe okora afe enjawulo entandiso ofudde otya waafa ota naye nga nze nga mugisa konka nyo wenkanye oboolyawo nze kyampisiza bubi nubasa kushanga tichinshemize mu bigambo bye ombigambo bye muntegera ye omukuchenga kwe munjogera ye omigambo bade njagala nyama zima mbe ninkunda munonga mazima ojo kigenderera abasuru mugwanga banji kigendere abashimu era babi mugwanga banji na nababi omwihanga nabo abatumba abu mugwanga banji nabatumba tebagala mazima tubarukunda mazima na yadde banadini bamwe yadde basumba bamwe yadde bakitamwe yadde banyamwe yadde ba president bamwe yadde ba MP bamwe abona abasinga obungi bakafiri abinjwe na kigambo mukafiri si dini ekigambo mukafiri kikumanyisa dini bikorwa byo nebikorwa byawe oye nata yagala mazima ogwe we natakunda mazima oyo mukafiri ogwe no mukafiri omusajjo yadayo gera mazima omwami ogwa benagamba mazima enga naye mutabangu funga mugisa nababira tabangurikire nganye Ekibya kiyita kibi oba omwagala mwagala bato mwagala kayu ekibabye nakyete kibwana omukundo mukunde wano omwanga omwange Obo muta mute obo muleka omulekeyo wano mwita mwita abwa mazima ge setaka kumanya mfaye oba kya muse abantu bonna bafa era yafudde afire Katonda muwechisa ruhanga muhereze mbabazi moyo gwaguwechisa omoyo gwaguhereze mbabazi amusonywe ebyo byonne bya musobiyeko amusasire byonne bye mushobireho obo bya musobako ninga she bya mushobire aliwo nayagenze nayagenda nanagende njawulo zero Ogwaruho na nojenzire na nowagenzire narukuza kugenda tarontaniso Akamwako kali mwaka wowo Akanwaka awe kali mwaka wowo Ateke kamuke kali mwechivundu Kanuko kamwa kali mwechinuko Omubiri gogunyirira nnyo gumasamasa Omubiri gwanu gunyirira Era gwe gumu gwe gujude mvunyu Kanu gwe gumu gwijire mwenyogori Akamwako keka womerera Akanwaka nuko kali kununira Era stiru keka kawa Kanuko kamwa kali kusharira Agoge magoba gensi Agonugo magoba gensi Haleluya Amen